Wetuogerira ngabulo nakulumulo ka emikole ejjo kuntiko ejja mazali wago mutanda age myaka 8 jijaguzibwe mu Buganda nga jakubelewo kunakulo kuna sabiti eno nge nakuzo mwezi 13. Wakati mkwete katekele mikolo jino, Obwakabaka wa Buganda bufumize Entekateeka ez'enjawulo ezigenda okugobererwa mu kujaguza amazaali gwa gw'omutanda nga zino zifulumiziddwa katikkiro kya Hospital Mayiga. Olwokunanga ennaku z'omwezi 13 ogwokuna tujja kuba n'okujaguza. Mulubiri emmengo nayo omukolo gwa bbaluwa. Mu kufulumya Entekateeka zino katikkiro akakasizza Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka bw'asiimye okwetaba ku mukolo omukulu ogw'amazaali bwage ogugenda okubeera mu lubiri emmengo. Dana fe tuche kuminga. Ssaabasajja Kabaka wangare. Era naye kuwolu Ssaabasajja Kabaka jatuubira. Wabulo mukolo guno gwakwetabwako abo bokka abafunye amabaluwa agabayita nga bano basabiddwa okukwata obudde wamu n'okujja ne kkaadi ezabaweebwa. Obwakabaka bwa Buganda era bwanjulidde Obuganda Entekateeka ez'enjawulo ezigenda okugobererwa ku mukolo gw'amazaali bwa gw'omutanda era abantu ba Kabaka abatagenda kusobola kutuuka mu lubiri basabiddwa okweyambisa emikutu gy'amawulire egy'enjawulo egigenda okulaga emikolo gino obutereevu. Katikkiro era alambuludde Obuganda obukulu bw'okujaguza amazaali bwa gw'omutanda mu Buganda omuli n'okutuukiriza obuwangwa bwaffe. We nabadde rubaga mu lutikko ku lunaku lwa Pasika. Nategeeza Obuganda nti omutanda mu lubiri mwali alamula Obuganda. Olwajjo ndowooza ab'Entebe eyo mu Busiro baamwose baamwose buliro. Mu ngeri y'emu ow'omumbuga akowodde abantu ba Kabaka okulaba nga bajjumbira emisinde gy'amazaali wa gw'omutanda egigenda okubaawo ku ssande ya ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 16 mu lubiri emmengo. 16 ku lwessande kugenda kuba n'emisinde mu buna byalo egy'amazaali wa ga Kabaka era naye kuwolu Ssaabasajja Kabaka jatuubira. Nsuubira abamawulire mwe mwasosogula obujoozi. Kubanga ate banaabalaba batya nga mujjidde mu ngoye ezaawukana n'ezaabalala. Mukuumaddamula era akakasizza Obuganda nga bene bw'asiimye awuubire ku bantu be okudduka emisinde gino. Era naye kuwolu Ssaabasajja Kabaka jatuubira. Emikolo gyombiriri gya kutambulira ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya ng'abaami babeere basaale okusobola okulaba nga bataasa abaana ab'obuwala. Kalo Nakibuule y'abadde okuladeuta TV amasukkulumu.